Abayizi abamaliriza emisomo ku ttendekero lya Makerere Business Institute basabiddwa okweyambisa tekinologiya wa Artificial Intelligence okubayamba okukola obulungi ebyo bakuguseemu n'okwetandikirawo emirimu. Entande ne basibiriddwa Sipiika wa Parliament Jacob Maxson Oboth bw'abadde omugenyi omukulu ku matikkira g'omulundi ogw'e16 n'okujaguza emyaka 30 ettendekero lino bukyanga litandikibwawo. Go out and make your education count. Congratulations to all of you, and congratulations to Makerere Business Institute on 33 years of service. Speaker Oboth asabye abayizi abamaliriza emisomo okwesa obukugu bwe bafunye okukola ku bizibu ebiri mu bantu, okutandikawo emirimu naddala nga bakozesa tekinologiya omupya. Kino kyakwongera okukola kinene mu byenfuna by'eggwanga ate n'emirimu gyabwe okutwaliza wamu. Artificial intelligence will transform the workplace, but will never replace character, judgment, and integrity. Use technology, but retain your humanity. Build enterprises, create jobs, and solve problems. Omukolo gwetabyeko n'omubaka w'ekitundu ekyo Madina Nsereko ng'onasabye abayizi okukuuma empisa. A certificate without character is useless. I want to thank MBI for teaching not just skills but values. Ye Professor Mondo Kagonyera asabye abazadde okulembeza okuwa abaana baabwe obumanyirivu n'ebikwata ku bulamu. Cars and living to build mansions. After I was adding, they even want to own them without building them. But the knowledge is a powerful tool. And that's why parents, if you can give your child only one thing in life, give them knowledge. Principal w'ettendekero lino Nathan Twesigye Itungo alopedde Speaker Oboth okusomozebwa kw'abaana baviibwako bazadde baabwe ne batasobola kweyongerayo n'emisomo, n'asaba wassibwewo ensawo eyinza okubayamba. Ono era agambye nti amatendekero gasoomozebwa emisolo egiri waggulu egiyinza okubaviirako okulema okutuusa obuweereza eri abayizi. Speaker Oboth asuubizza okulaba ng'ebisomooza byonna bamulopedde bikolwako. I cannot promise government action from this podium because those decisions belong to the relevant institutions. But I can assure you that your concerns have been heard and Parliament will engage, examine and advocate. Oluvannyuma abayizi abakuuse masomo ag'enjawulo batikiddwa. Noluyat Namagembe yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.